Nkwaniriza nnyo nate mu kadde kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Wabaddewo okukendeera mu nkuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Wabula bwe tutunuulirako ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya, tusuubira ebitundu ebyo ebyetoolodde ennyanja Nalubaale okubeerayo n'oluwandaggirize so ng'ate ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti akasana kajja kwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno tugisuubira okukyuka era olw'eggulo ebitundu ebyo eby'omu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya so ng'ate awalala tusuubira obudde okubeera obw'ekidede n'akasana nga kajja kuba nga keememula. Ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 mu kitundu ekyo eky'e Kotido, Kampala n'emiriraano tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 28 so ng'ate yo mu Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 25. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu eby'ebunaayira, ekibuga nga London, New York, Dubai ne Beijing tusuubira nti akasana kajja kwememula kyokka nga mu New York ebbugumu erya waggulu lijja kutuukira ddala ku degrees 12. Ebyo bye tusobodde okukuggyira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu okukutuusaako embeera y'obudde.